Zabbuli ey'ekikumi mu emu. Naayimbanga ku kusaasira ne ku musango, ggwe, ayi Mukama, ggwe nnaayimbiranga okutendereza. Naatambuliranga n'amagezi mu kkubo ettuukirivu, woowe, olijja gye ndi ddi? Naatambuliranga mu nnyumba yange n'omutima ogutuukiridde. Siiteekenga kintu kyonna ekitasaana mu maaso gange, nkyawa omulimu gw'abo abakyama, tegwegattenga nange. Omutima ogutawulira gulindekera ddala, sirimanya kintu kyonna kibi. Awaayiririza munne mu kyama oyo nnaazikirizanga, alina amaaso ageegulumiza n'omutima ogw'amalala siimugumiikirizenga. Amaaso gange ganaatunuuliranga abeesigwa ab'omu nsi, batuulenga wamu nange, atambulira mu kkubo ettuukirivu y'anampeerezanga. Akola eby'obulimba talituula mu nnyumba yange, ayogera ebitali bya mazima talinywera mu maaso gange. Buli nkya naazikirizanga ababi bonna ab'omu nsi, mmalewo bonna abakola ebitali bya butuukirivu baggwewo mu kibuga kya Mukama. Zabbuli ey'ekikumi mu ebbiri. Wulira okusaba kwange, ayi Mukama, okukaaba kwange kutuuke gy'oli. Tonkisa maaso go ku lunaku olw'okunakuwala kwange, otege okutu kwo we ndi ku lunaku lwe nkoowoolerako ompitabe mangu. Kubanga ennaku zange ziggwaawo ng'omukka, n'amagumba gange gookebwa ng'omumuli. Omutima gwange gwokeddwa, guwotose ng'omuddo, kubanga nneerabira okulya emmere yange. Olw'eddoboozi ery'okusinda kwange, amagumba gange geegasse n'omubiri gwange. Nninga kimbala ow'omu ddungu, nfuuse ng'ekiwuugulu eky'omu nsiko. Ntunula, era nfuuse ng'enkazaluggya etuula ku kitikkiro yokka. Abalabe bange bazibye obudde okunvuma, abandalukidde bandayira. Kubanga ndidde evvu ng'omugaati, era ntabudde kye nnywedde n'amaziga, olw'okunyiiga kwo n'obusungu bwo, kubanga wannonda n'onsuula. Ennaku zange ziri ng'ekisiikirize ekiggwaawo, era mpotose ng'omuddo. Naye ggwe, ayi Mukama, onoobeereranga ennaku zonna, n'ekijjukizo kyo okutuusa emirembe gyonna. Oligolokoka, olisaasira Sayuuni, kubanga obudde butuuse okumusaasira, weewaawo, obudde obwalagirwa butuuse. Kubanga abaddu bo basanyukira amayinja ge, era basaasira enfuufu ye. Bwe gatyo amawanga gonna galitya erinnya lya Mukama, ne bakabaka bonna ab'ensi balitya ekitiibwa kyo. Kubanga Mukama azimbidde ddala Sayuuni, alabikidde mu kitiibwa kye, Alowoozezza okusaba kw'abo abafiiriddwa, so tanyoomye kusaba kwabwe. Ekyo kiriwandiikirwa emirembe egirijja, n'eggwanga eriritondebwa liritendereza Mukama. Kubanga atunuulidde wansi ng'ayima ku watukuvu we awagulumivu, Mukama yalaba ensi ng'ayima mu ggulu, okuwulira okusinda kw'omusibe, okusumulula abo abaateekerwawo okufa, abantu balyoke batenderezenga erinnya lya Mukama mu Sayuuni, n'ettendo lye mu Yerusaalemi, amawanga bwe galikuŋŋaana awamu n'amatwale okuweereza Mukama. Yakendeeza ku maanyi gange mu kkubo, yasala ku nnaku zange. Ne njogera nti, Ayi Katonda wange, tontwalira ddala ng'ennaku zange tezinnaggwaawo, emyaka gyo gibeerera emirembe gyonna. Edda n'edda watandika ensi, n'eggulu gwe mulimu gw'emikono gyo. Ebyo biriggwaawo, naye ggwe onoobeereranga, weewaawo, ebyo byonna birikaddiwa ng'ekyambalo, olibiwaanyisa ng'ekyambalo, n'ebyo biriwaanyisibwa. Naye ggwe oba bumu, n'emyaka gyo tegirikoma. Abaana b'abaddu bo banaabeerangawo, n'ezzadde lyabwe linaanywezebwanga mu maaso go. Zabbuli ey'ekikumi mu essatu. Zabbuli ya Dawudi. Weebaze Mukama gwe mmeeme yange, ne byonna ebiri munda yange, mwebaze erinnya lye ettukuvu. Weebaze Mukama gwe mmeeme yange, so teweerabira birungi bye byonna. Asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu, awonya endwadde zo zonna, anunula obulamu bwo buleme okuzikirira, akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi, akkusa akamwa ko ebirungi, obuvubuka bwo ne budda obuggya ng'empungu. Mukama akola eby'obutuukirivu, atuukiriza emisango ku lw'abo bonna abajoogebwa. Yamanyisa Musa amakubo ge n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri. Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa, alwawo okusunguwala, alina okusonyiwa okungi. Taanenyenga ennaku zonna, so taabenga na busungu mirembe gyonna. Tatukoze ng'ebibi byaffe bwe biri, so tatusasudde ng'ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu bwe biri. Kuba eggulu nga bwe liri waggulu okusinga ensi, n'okusaasira kwe bwe kuli okungi bwe kutyo eri abo abamutya. Ebuvanjuba n'ebugwanjuba bwe biri ewala, bw'atyo bw'atutadde ewala ebyonoono byaffe. Nga kitaabwe bw'asaasira abaana be, ne Mukama bw'asaasira bw'atyo abamutya. Kubanga amanyi omubiri gwaffe, ajjukira nga ffe tuli nfuufu. Omuntu ennaku ze ziringa omuddo, ng'ekimuli eky'omu nsiko bw'ayera bw'atyo. Kubanga empewo zikikuntako ne kiba nga kigenze, n'ekifo kyakyo tekirikimanya nate. Naye okusaasira kwa Mukama kwava mu mirembe gyonna era kulituuka mu mirembe gyonna eri abamutya, n'obutuukirivu bwe eri abaana b'abaana, eri abo abakwata endagaano ye, n'eri abo abajjukira ebiragiro bye okubikola. Mukama yanyweza entebe ye mu ggulu, n'obwakabaka bwe bufuga byonna. Mumwebaze Mukama mwe bamalayika be, mwe abazira ab'amaanyi abatuukiriza ekigambo kye, nga muwulira eddoboozi ery'ekigambo kye. Mumwebaze Mukama mwe mwenna eggye lye, abaweereza be abakola by'ayagala. Mumwebaze Mukama mwe mwenna emirimu gye, mu bifo byonna by'afugiramu, weebaze Mukama ggwe emmeeme yange. Zabbuli ey'ekikumi mu ennya. Weebaze Mukama, ggwe emmeeme yange. Ayi Mukama Katonda wange oli mukulu nnyo, oyambadde ekitiibwa n'obukulu. Eyeebikka omusana ng'ekyambalo, atimba eggulu ng'eggigi, asimba empagi ez'enjuuze mu mazzi, Afuula ebire eggaali lye, atambulira ku biwaawaatiro by'empewo. Afuula ababaka be empewo, n'abaweereza be omuliro ogwaka. Eyasimba emisingi gy'ensi, ereme okusagaasagananga emirembe gyonna. Wagibikkako ennyanja ng'ekyambalo, amazzi ne gayimirira waggulu w'ensozi. Ggwe we wanenya ne gadduka, eddoboozi ery'okubwatuka kwo bwe lyawulirwa ne ganguwa okugenda. Gaalinnya ku nsozi, gaaserengetera mu biwonvu, ne gatuuka mu kifo kye wagateekerawo. Wagalagira ensalo gye gatayinza kusukkako, galeme okudda nate okubikka ku nsi. Aleeta enzizi mu biwonvu, zikulukuta mu nsozi, zinywesa ensolo zonna ez'omu nsiko, entulege ziwona ennyonta. Ennyonyi ez'omu ggulu kwe zituula ku ezo ziyimbira mu matabi. Afukirira amazzi ensozi ng'ayima mu nju ze, ensi n'ekkuta ebibala eby'emirimu gyo. Amereza ente essubi n'omuddo okuweereza abantu, balyoke baggyenga emmere mu ttaka, n'omwenge ogusanyusa omutima gw'abantu, n'amafuta ganyirizenga amaaso ge, n'emmere ewa omuntu amaanyi omutima gwe. Emiti gya Mukama gikkuta, emivule gya Lebanooni gye yasimba, ennyonyi gye zikoleramu ebisu byazo, kasidda, emiberoosi ye nnyumba ye. Ensozi empanvu ziba za mbulabuzi, amayinja kye kiddukiro ky'obumyu. Yateekerawo omwezi ebiro, enjuba emanyi okugwa kwayo. Ggwe oleeta ekizikiza, ekiro ne kibaawo, ensolo zonna ez'omu kibira mwe zifulumira nga zisooba. Empologoma ento zivuumira gye zinaalya, era zinoonya emmere yaazo eri Katonda. Enjuba n'evaayo, ne zigenda, ne zeebaka mu mpuku zaazo. Abantu ne bagenda ku mulimu gwabwe n'okutegana kwabwe okutuusa akawungeezi. Ayi Mukama, emirimu gyo nga gya ngeri nnyingi! Wagikola gyonna mu magezi, Ensi ejjudde obugagga bwo. Ennyanja eri ennene engazi, omuli ebyewalula ebitabalikika, ebisolo ebitono era n'ebinene. Eri amaato gye gayitako, lukwata mwali gwe wakola okuzannyira omwo. Ebyo byonna bikulindirira ggwe, obiwe emmere yaabyo mu ntuuko zaayo. Gy'obiwa gye bikuŋŋaanya, oyanjuluza engalo ne bikkuta ebirungi. Okisa amaaso go ne byeraliikirira, obiggyamu omukka gwabyo ne bifa ne bidda mu nfuufu yaabyo. Otuma omwoyo gwo ne bitondebwa, era ofuula obuggya amaaso g'ettaka. Ekitiibwa kya Mukama kibeere kya kubeerera, Mukama asanyukire emirimu gye. Atunuulira ensi n'ekankana, akwata ku nsozi ne zinyooka. Naayimbiranga Mukama nga nkyali mulamu, naayimbanga okutendereza Katonda wange nga nkyaliwo. Okulowooza kwange kumuwoomerenga, Nnaasanyukiranga Mukama. Ababi bazikirire baggweewo ku nsi, aboonoonye baleme okubeerawo nate. Weebaze Mukama, ggwe emmeeme yange. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi mu ettaano. Mumwebazenga Mukama, mukaabirenga erinnya lye, mumanyisenga ebikolwa bye mu mawanga. Mumuyimbirenga, muyimbenga okumutendereza, mwogerenga ku byamagero bye byonna. Mwenyumirizenga olw'erinnya lye ettukuvu, omutima gw'abo abanoonya Mukama gusanyukenga. Munoonyenga Mukama n'amaanyi ge, munoonyenga amaaso ge ennaku zonna. Mujjukirenga ebyamagero bye bye yakola, eby'ekitalo bye n'emisango egy'akamwa ke, mmwe ezzadde lya Ibulayimu omuddu we, mmwe abaana ba Yakobo abalonde be. Oyo ye Mukama Katonda waffe, emisango gye gibuna ensi zonna. Ajjukira endagaano ye ennaku zonna. Ekigambo kye yalagira emirembe olukumi, endagaano gye yalagaana ne Ibulayimu, n'ekirayiro kye yalayirira Isaaka, n'ekyo n'akinyweza eri Yakobo okuba etteeka, eri Isirayiri okuba endagaano eteriggwaawo, ng'ayogera nti, Gwe ndiwa ensi ya Kanani, omugabo gw'obusika bwammwe, bwe baali abatono omuwendo gwabwe, weewaawo abatono ennyo, era abo batambuze omwo, ne batambulatambula mu mawanga agatali gamu, nga bava mu bwakabaka ne baggukira mu bantu abalala. Teyaganya muntu kuboonoona, weewaawo yanenya bakabaka ku lwabwe, ng'ayogera nti, Temukwatanga ku abo be nafukako amafuta, so temukolanga bubi bannabbi bange. N'ayita enjala okugwa ku nsi, n'amenya omuggo gwabwe gwonna, ye mmere yaabwe. Yabakulembeza omuntu, Yusufu yatundibwa okuba omuddu, ebigere bye baabirumya enjegere, yagalamira ng'asibiddwa n'ebyuma, okutuusa ekigambo kye lwe kyatuukirira, ekigambo kya Mukama kyamukemanga. Kabaka yatuma n'amusumulula, ye yafuga amawanga n'amuteera ddala. N'amufuula omukulu w'ennyumba ye, n'amuteresa ebintu bye byonna, okusiba abalangira be bw'ayagala, n'okuyigiriza amagezi abakadde be. Era ne Isirayiri n'ajja mu Misiri, Yakobo n'atuula mu nsi ya Kaamu. N'ayongera nnyo abantu be, n'abawa amaanyi okusinga abalabe baabwe. N'akyusa omutima gwabwe okukyawa abantu be, okukuusakuusa abaddu be. N'atuma Musa omuddu we ne Alooni gwe yalonda. Ne bassa mu bo obubonero bwe n'ebyamagero mu nsi ya Kaamu. N'aleeta ekizikiza, ekizikiza ne kikwata, ne bajeemera ebigambo bye. N'afuula amazzi gaabwe omusaayi, n'atta ebyennyanja byabwe. Ensi yaabwe n'ejjula ebikere mu nju za bakabaka baabwe. N'ayogera ebitole by'ensowera ne bijja, n'ensekere mu nsalo zaabwe zonna. N'abawa omuzira mu kifo ky'enkuba, n'omuliro ogwaka mu nsi yaabwe. Era n'akuba n'emizabbibu n'emitiini gyabwe, n'amenya emiti egy'omu nsalo zaabwe. N'ayogera enzige ne zijja, n'obuwuka, era ebyo tebyabalikika omuwendo gwabyo, ne birya buli muddo ogwali mu nsi yaabwe, ne birya ebibala by'ettaka lyabwe. Era n'akuba n'ababereberye bonna abaali mu nsi yaabwe, abaali basinga amaanyi mu bazira baabwe bonna. N'abaggyamu nga balina effeeza ne zaabu, so tewaali muntu munafu omu mu bika bye. Misiri n'esanyuka bwe baagenda, kubanga entiisa yaabwe yali ebaguddeko. N'ayanjuluza ekire okubabikkangako, n'omuliro gubaakirenga ekiro. Ne basaba, n'aleeta obugubi, n'abakkusa emmere ey'omu ggulu. N'ayasa ejjinja, amazzi ne gatiiriika, ne gakulukuta mu bifo ebikalu ng'omugga. Kubanga yajjukira ekigambo kye ekitukuvu ne Ibulayimu omuddu we. N'aggyamu abantu be n'essanyu, n'abalonde be n'okuyimba. N'abawa ensi ez'amawanga, ne batwala ne balya emirimu egy'amawanga, balyoke bakwatenga ebiragiro bye, beekuumenga amateeka ge. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi mu omukaaga. Mumutendereze Mukama. Kale mumwebaze Mukama, kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Ani ayinza okwatula ebikolwa eby'amaanyi ebya Mukama, oba okwolesa ettendo lye lyonna? Balina omukisa abakwata omusango, n'oyo akola eby'obutuukirivu mu biro byonna. Onjijukire, ayi Mukama, n'ekisa ky'olina eri abantu bo. Nkwegayiridde, onjijire n'obulokozi bwo, ndabe abalonde bo nga balaba omukisa, nsanyukire essanyu ery'eggwanga lyo, neenyumirize wamu n'obusika bwo. Twayonoona ffe ne bajjajjaffe, twakola ebitali bya butuukirivu, twakola obubi. Bajjajjaffe tebaategeera byamagero byo mu Misiri, ne batajjukira kusaasira kwo okungi, naye ne bajeemera ku nnyanja, ku Nnyanja Emmyufu. Era naye n'abalokola olw'erinnya lye, amanyise obuyinza bwe obungi. Era n'anenya Ennyanja Emmyufu, n'ekalira. Awo n'abayisa mu buziba nga mu ddungu. N'abalokola eri omukono gw'oyo eyabakyawa, n'abanunula mu mukono gw'omulabe. Amazzi ne gabikka ku balabe baabwe ne watasigalawo n'omu. Ne balyoka bakkiriza ebigambo bye ne bayimba okumutendereza. Beerabira mangu emirimu gye, tebaalindirira kuteesa kwe, naye ne beegombera nnyo mu lukoola, ne bakemera Katonda mu ddungu. N'abawa bye baasaba, naye n'aleeta obukovvu mu mmeeme yaabwe. Era obuggya ne bubakwatira Musa mu lusiisira ne Alooni omutukuvu wa Mukama. Ensi n'eyasama n'emira Dasani, n'ebikka ku kibiina kya Abiraamu. Omuliro ne gwaka mu kibiina kyabwe, ennimi zaagwo ne zookya ababi. Ne bakolera ennyana mu Kolebu, ne basinza ekifaananyi ekisaanuuse. Bwe batyo ne bawaanyisa ekitiibwa kyabwe okuba ekifaananyi ky'ente erya omuddo. Ne beerabira Katonda Omulokozi waabwe, eyakolera ebikulu mu Misiri, ebyamagero mu nsi ya Kaamu n'eby'entiisa ku Nnyanja Emmyufu. Kyeyava ayogera ng'alibazikiriza singa Musa omulonde we teyayimirira mu maaso ge mu kituli okuzzaayo obusungu bwe aleme okubazikiriza. Weewaawo, baanyooma ensi ey'okwesiima, tebakkiriza kigambo kye, naye ne beemulugunya mu weema zaabwe, ne batawulira ddoboozi lya Mukama. Kyeyava ayimusa omukono gwe gye bali ng'alibasuulira mu ddungu, era ng'aligwisa ezzadde lyabwe mu mawanga, era ng'alibasaasaanya mu nsi. Era ne beegatta ne Baali Pyoli ne balya ssaddaaka ez'abafu. Bwe batyo bwe baamusunguwazanga n'ebikolwa byabwe, kawumpuli n'agwa mu bo. Finekaasi n'alyoka ayimirira n'atuukiriza omusango, kawumpuli n'aziyizibwa bw'atyo. Ekyo ne kimubalirwa okuba obutuukirivu okutuusa emirembe gyonna egitaliggwaawo. Era ne bamunyiikiriza mu mazzi ag'e Meriba, n'okulaba Musa n'alaba obubi ku lwabwe, kubanga baali baagala okujeemera omwoyo gwe, n'ayogera ebitali bya magezi n'emimwa gye. Tebaazikiriza mawanga nga Mukama bwe yabalagira, Naye ne beegatta n'amawanga, ne bayiga emirimu gyabwe, ne baweereza ebifaananyi byabwe ebyabafuukira ekyambika. Weewaawo, baawangayo batabani baabwe ne bawala baabwe eri basetaani, ne bayiwa omusaayi ogutaliiko kabi, gwe musaayi gwa batabani baabwe ne bawala baabwe, be baawangayo eri ebifaananyi bya Kanani, ensi n'eyonooneka n'omusaayi. Bwe batyo ne babaako empitambi olw'emirimu gyabwe, ne bagenda bayenda mu bikolwa byabwe. Obusungu bwa Mukama kyebwava bubuubuuka eri abantu be, n'atamwa obusika bwe, n'abawaayo mu mukono gw'amawanga, n'abo abaabakyawa ne babafuga, era abalabe baabwe ne babajooga, ne bajeemulwa wansi w'omukono gwabwe. Emirundi emingi yabawonya, naye ne baagala okujeema mu kuteesa kwabwe, ne bajeezebwa mu butali butuukirivu bwabwe. Era naye n'atunuulira ennaku zaabwe, bwe yawulira okukaaba kwabwe, n'abajjuukirira endagaano ye, ne yejjusa ng'okusaasira kwe bwe kuli okungi, era n'ababasaasiza bonna abaabatwalanga mu busibe. Otulokole, ayi Mukama Katonda waffe, Otukuŋŋaanye tuve mu mawanga okwebazanga erinnya lyo ettukuvu n'okujagulizanga ettendo lyo. Yeebazibwenga Mukama, Katonda wa Isirayiri, okuva emirembe gyonna okutuuka mu mirembe gyonna. Era abantu bonna boogere nti, Amiina. Mumutendereze Mukama. Zabbuli ey'ekikumi mu omusanvu. Mumwebaze Mukama kubanga mulungi, kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Abanunule ba Mukama boogera bwe batyo, be yanunula mu mukono gw'omulabe, n'abakuŋŋaanya mu nsi nnyingi, mu buvanjuba ne mu bugwanjuba, mu bukiika obwa kkono ne mu bwa ddyo. Baakyamira mu ddungu mu kkubo omutali bantu, ne batalaba kibuga kya kutuulamu. Baalumibwa enjala n'ennyonta, emmeeme yaabwe n'ezirika mu bo. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abawonya mu kweraliikirira kwabwe. Era n'abaluŋŋamiza mu kkubo eggolokofu, batuuke mu kibuga eky'okutuulamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Kubanga akkusa emmeeme eyeegomba, n'emmeeme erumwa ennyonta agijjuza ebirungi. Abo abatuula mu kizikiza ne mu kisiikirize eky'okufa, nga basibibwa n'ennaku n'ekyuma, kubanga baajeemera ebigambo bya Katonda ne banyooma okuteesa kw'oyo ali waggulu ennyo, kyeyava azitoya omutima gwabwe n'okutegana, ne bagwa so nga tewali anaabayamba. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe, n'abaggya mu kizikiza n'ekisiikirize eky'okufa, n'amenyaamenya enjegere zaabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Kubanga yamenya enzigi ez'ebikomo, n'atemera ddala ebisiba eby'ebyuma. Abasirusiru olw'okwonoona kwabwe n'olw'obutali butuukirivu bwabwe babonyaabonyezebwa. Emmeeme yaabwe etamwa emmere yonna yonna, ne basemberera emiryango egy'okufa. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe. Atuma ekigambo kye n'abawonya, n'abaggya mu kuzikirira kwabwe. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Era bawengayo ssaddaaka ez'okwebaza, era batenderenga ebikolwa bye n'okuyimba. Abaserengetera ku nnyanja mu maato, abakola emirimu ewali amazzi amangi, abo balaba ebikolwa bya Mukama n'ebyamagero bye mu buziba. Kubanga alagira n'akunsa omuyaga oguyimusa amayengo gaagwo. Balinnya mu ggulu ne bakka nate mu ddubi, emmeeme yaabwe esaanuuka olw'ennaku. Beesunda eruuyi n'eruuyi era batagatta ng'omutamiivu, n'amagezi gonna nga gababuze. Ne balyoka bakaabira Mukama mu nnaku zaabwe, n'abaggya mu kweraliikirira kwabwe. Alaaza omuyaga, amayengo gaagwo ne gateeka. Ne balyoka basanyuka kubanga bawummula, n'alyoka abaleeta mu mwalo gwe baagala okutuukamu. Kale singa abantu batendereza Mukama olw'obulungi bwe n'olw'ebyamagero bye eri abaana b'abantu. Era bamugulumizenga mu kkuŋŋaaniro ery'abantu, era bamutenderezenga ewali ekituuti eky'abakadde. Afuula emigga eddungu, n'enzizi azifuula ettaka ekkalu. Ensi ebala agifuula olukoola olw'omunnyo olw'obubi bw'abo abatuula omwo. Eddungu alifuula ekidiba eky'amazzi, n'ensi enkalu ensulo ez'amazzi. Omwo mw'atuuza abalumwa enjala, balongoosenga ekibuga eky'okutuulamu, era basigenga ennimiro, basimbenga emizabbibu, beefunirenga ebibala eby'ekyengera. Era n'abawa omukisa n'okweyongera ne beeyongeranga nnyo, n'ataganya nte zaabwe okukendeera. Nate ne baweebuuka ne bajeezebwa olw'okujoogebwa n'okweraliikirira n'okunakuwala. Anyoomesa nnyo abalangira era abakyamiza mu nsiko omutali kkubo. Era naye agulumiza omwavu okuva mu nnaku, n'amukolera ebika ng'ekisibo. Abatuukirivu balibiraba balisanyuka, n'obutali butuukirivu bwonna buliziba akamwa kaabwo. Buli alina amagezi anaalowoozanga ebyo, era banaafumiitirizanga okusaasira kwa Mukama. Zabbuli ey'ekikumi mu omunaana. Omutima gwange gunywedde, ayi Katonda. Naayimba, weewaawo naayimba okutendereza, naayimba n'ekitiibwa kyange. Muzuukuke, mmwe amadinda n'ennanga, nze naakeera nnyo okuzuukuka. Naakwebazanga ggwe, ayi Mukama, mu mawanga, era naayimbanga okukutendereza mu bantu. Kubanga okusaasira kwo kungi kusinga eggulu, n'amazima go gatuuka mu ggulu. Ogulumizibwe, ayi Katonda, okusinga eggulu, n'ekitiibwa kyo okusinga ensi zonna. Muganzi wo alyoke awone, olokole n'omukono gwo ogwa ddyo, otuddemu. Katonda yayogera mu butukuvu bwe nti, Ndijaguza, ndisala mu Sekemu, era ndigabaagaba ekiwonvu ekya Sukkosi. Gireyaadi wange, Manase wange, Efulayimu naye yakuuma omutwe gwange, Yuda gwe muggo gwange ogw'obwakabaka, Mowaabu kye kinaabirwamu kyange. Edomu ndimukasukira engatto yange, ndyogerera waggulu ku Filisutiya. Ani alinnyingiza mu kibuga eky'amaanyi? Ani eyandeeta mu Edomu? Totusudde, ayi Katonda, so totabaala, ayi Katonda, n'eggye lyaffe. Otuyambe eri omulabe, kubanga obuyambi bw'abantu tebuliimu. Katonda y'alitukoza eby'obuzira, kubanga oyo y'alinnyirira ku balabe baffe. Zabbuli ey'ekikumi mu omwenda. Tosirika, ayi Katonda gwe ntendereza, kubanga akamwa k'ababi n'akamwa k'obulimba bakanjasamidde, boogedde nange n'olulimi olulimba. Era banneetooloola n'ebigambo eby'okukyawa, ne balwana nange awatali nsonga. Olw'okwagala kwange bafuuse balabe bange, naye nze nsaba. Era bansasudde obubi olw'obulungi, n'okukyawa olw'okwagala kwange. Omusseeko omuntu omubi, omulabe ayimirirenga ku mukono gwe ogwa ddyo. Bw'asalirwa omusango afulume nga gumusinze, era okusaba kwe kufuuke ekibi. Ennaku ze zibe ntono, omulala alye obukulu bwe. Abaana be babe nga tebalina kitaabwe, ne mukazi we nnamwandu. Abaana be babe mmomboze basabirizenga, banoonyenga emmere mu bifo byabwe ebyazika. Omunyazi atege byonna by'alina, baatamanyi banyageenyage emirimu gye. Anaamwogerako ekisa amubule, Anaasaasira abaana be nga tebalina kitaabwe naye abule. Ezzadde lye lizikirizibwe, mu mirembe egirijja amannya gaabwe gasangulibwe. Obutali butuukirivu bwa bajjajjaabe bujjukirwe eri Mukama, so ekibi kya nnyina kireme okusangulibwa. Bibeerenga mu maaso ga Mukama ennaku zonna, azikirize okujjukirwa kwabwe ku nsi. Kubanga teyajjukira kusaasira, naye n'ayigganya omuntu omwavu eyeetaaga n'oyo eyalina omutima ogumenyese okubatta. Weewaawo yayagala okukolima ne kutuuka gy'ali, so teyasanyukira kusaba mukisa ne gumuba wala. Era yayambala okukolima ng'ekyambalo kye, ne kuyingira mu nda ye ng'amazzi, era ng'amafuta mu magumba ge. Kubenga gy'ali ng'ekyambalo ky'ayambala, era kubenga ng'olukoba lwe yeesiba ennaku zonna. Eyo y'empeera y'abalabe bange eva eri Mukama, n'abo aboogera obubi ku mmeeme yange. Naye olongoose ebyange, ayi Katonda Mukama, olw'erinnya lyo, kubanga okusaasira kwo kulungi, omponye, kubanga nze ndi mwavu neetaaga, n'omutima gwange gufumitiddwa munda yange. Ŋŋendedde ddala ng'ekisiikirize bwe kiggwaawo, nkuŋŋunta ng'enzige. Amaviivi gange ganafuwadde olw'okusiiba, n'omubiri gwange guweebuuse obutagejja. Era nfuuse ekivume gye bali, bwe bandaba banyeenya omutwe gwabwe. Onnyambe, ayi Mukama Katonda wange, nkwegayiridde ondokole ng'okusaasira kwo bwe kuli. Balyoke bategeere ng'ogwo gwe mukono gwo, nga ggwe Mukama wakikola. Bo bakolime, naye ggwe ompe omukisa. Bwe baligolokoka balikwatibwa ensonyi, naye omuddu wo alisanyuka. Abalabe bange bambale okuswazibwa, era beebikke ensonyi zaabwe ng'ekikunta. Neebazanga nnyo Mukama n'akamwa kange, weewaawo naamutenderezanga mu kibiina. Kubanga anaayimiriranga ku mukono ogwa ddyo ogw'omwavu, Okumulokola eri abo abasalira omusango emmeeme ye. Zabbuli ey'ekikumu mu ekkumi. Mukama agamba Mukama wange nti, Tuula ku mukono gwange ogwa ddyo, okutuusa lwe ndifuula abalabe bo entebe y'ebigere byo. Mukama alisindika omuggo ogw'amaanyi go okuva mu Sayuuni, ggwe fugira wakati mu balabe bo. Abantu bo beewaayo n'omwoyo ogutawalirizibwa ku lunaku olw'obuyinza bwo. Mu bulungi obw'obutukuvu olina omusulo ogw'obuvubuka bwo oguva mu lubuto lw'enkya. Mukama yalayira, so talyejjusa, nti ggwe oli kabona emirembe gyonna, ng'engeri ya Merukizeddeeki bw'eri. Mukama ku mukono gwe ogwa ddyo alifumita bakabaka ku lunaku olw'obusungu bwe. Alisala emisango mu mawanga, alijjuza ebifo emirambo, alifumita omutwe mu nsi ennyingi. Alinywa ku nsulo eri mu kkubo, kyaliva ayimusa omutwe.